Bana, government yetu yambe. Musika mazili mtandi sembozi jetu na marira nsomesa. Wekakana, alere sembera. Concentrating ye or relaxing enga kusomesa. Twasu sobuligo, mote tulika yamba. Atulemeze zano kunaba Twasu sobuligo Mute tulika yamba Mbuzanya tuloga Atulemeze zano kunaba Fetu nafuyite mitima Nembunza banywa njine zibazingako Mchukutono go Toe kwasa government Kavu yanja ye kude Nemuluja kasa silafu tumieko Mchukutono go Kuleta nendo ende Mugovernmenti tuyambe Tuajifude ngombo Yamba balumwe yambe nababu Na mchafwe mugateko Mugayabu na wachichichi na mwe Kusabiriza kufusu umulimu Mugunanyizi wawawuli mtu Oyonje chitundu mwela Mwena mwachuka dadada Mugayabu butuzinzeko Twasigaza chimu mwango wafe kusabiriza Agamba wanika wanitinagachi chochi chabana banambole high school ngamaliza sheno so akuvanunga sifunye bigambo kuvera eri omukuru gobanko asiza Master James Segawa akuveria abayiza bagana kumaliza chibine chyo mukaga baino baka baida bagalo kuwa kuwe alaba Delta TV omuyizi kumuzadde no mtu ina ino mulala ngegwa ngotwaliza wa mukwanga binji yebamanyi byotamanyi so buli omuntu wafuna so kubanga yimira kwa masoka kamera oba Chaba kuchagambi ya bantu wapa kunga nyumu babidi. Hey, baina yigambo vinja uvya sobulu kubango uli miza. Tinga viso kubanga vichu sobula mungu. Umulabibu wa Delta TV, ubenaba denye gira kusomero lino. Waluo echintu echa nsanyu sizanze nganzi uomu. Simanyi nawe, bagenda kubaba chukula gao. Wena denye gira, echinko meza ukubuzo no mwami, mwami Sega wa James. Nti, tuwa waluo echipande wali echilaga enyamba labi, bakiriza muno, nebatakiriza. Katinga gwe, o musomesa oba akola kusomero lino lwaki mwateekawo limitations zezo eri abazadde kubalala so omuzadde bwajjanga ayambadde olugoye olujja mu kitiibwa kye omwana ono ekisooka aweebwa ekitiibwa olw'omuzadde ate n'omwana n'amulabirako nga example kyovola abanti omuzadde bwanajjanga asibye dread nga ziyiika Omwana jalooza nti buli muntu bwasoma natuka ku level y'okufuuka omuzadde aba alina siba dreads. Sigamba nti dreads mbi. Naye mu society ng'eno tusuubira nti asobola okwambalako oba okufaananako okusinga kaawo. Ye obubaka obwo mbwagadde nnyo kuva eri Teacher Segawa. Hey, mubeere bulungi mikwano mweraba kayimba tukitiasigadde ku kali akanambole hai. Bakayita batya mpozi? Ja, kayimba alidde akembalekedde mukwano. Mukama alidde okulamula abantu abalamu n'abafu. Baba! Alabika nga aludde, tatumanyi kiseera.